abaliyo tukubira engalo na kalulu abachala abazira lwalero tulina omuchala wa Katonda wanange mukama alina ekisa n'amaani atubuzeko atuwulire ku mannyage ne gyasinziridde bwati oluvannyuma ajja kuba nga lutubira ku ntono maama nsanyusa okulaba nange nsanyusa okulaba nnyo tukusanyukidde nno ye mukwano era nga mbakyala abazira tusuubira nti oli mukyala muzira Katonda nga bwali ow'amaanyi twebulizeeko n'amannya sijja ganjula nze mbalamusizza bawuliriza na lediyo yaffe ennungi Mutonde FM twebaza Katonda kubanga alinaffe amannya gange nze Regina Nsubuga ekisa kya Katonda nze mukyala wa Reverend Soga mukama mulungi andese wano mbeera nno wempulira abantu nga bagamba musumba tukubira akafaananyi mutukubira ekifaananyi nze mwotabuliro munnange naye nja kuba nga mudescribinga maaso eyo naye nga atuuse tulinayo mu studio mukyala Regina erinnya twasinga kuwulira eryo ndowooza eryo tujja okutwala n'erya mwami Nsubuga tujja kuba nga tuligattako simanyi oba programu eno tebagiwulirako ya muwangu zitawanika ngiwulira nnyo otera ogiwulira mu mirimu egy'amaanyi emingi gy'okola ogitega onaku lumu taata yangamba naye otulemesa okwebaka otulemesa okuwummula naye namwe olwaleero ndowooza mujja kulemesa abatuwuliriza okuwummula olw'ekisa kya Katonda mutuviire nno ku ntono obulamu wagenda okutandika okutegeera wabusanga otya obulamu nagenda okutandika okutegeera bwali bulungi nnyo okwawukana ku bujulizi obusinga bwenzize mpulira wanga te bwali bulungi nnyo otera okuwulira obujulizi nga bwannaku nnyo bwamaziga katuwulireko ku bwekigagga mafe yebazwe abooluganda abalungi abatuwuliriza mannya gange mugawulidde waggulu Regina tugenda okukozesa okutandika okutegeera nga ndi mwana kangambe nti myaka ena maama wange yali musomesa grade 3 teacher nga buli lwe bafuluma ogenda ku ssomero abakulu bange nze ndi mwana wa musanvu mwoyo maama kadde maama nga yazaala abaana 12 wange kati nga buli lwafulumanga nga nkaaba kati ekyavaamu maama n'atandika okugenda nga nange gyakolera nga mbeera yo mu staff room akaseera kayita katono tebateekayo mu class so nze mu myaka etaano olwedi nali ndi mu P1 ate weewunya ate mu class nakola bulungi ddala omwaka gumu n'ensoma class 2 bambuusa ndowoozaola awenyingira P2 mukaseera buseera gwatandikidde mu era nze emyaka gyonna egy'okusoma nga nze muto mu buli kilaasi yonna nga nze muto ate omuto omugezi kyebaakola mu ntandikwa ate n'ensangibwa nga era nali mugezi byali tebakikola bukozi naye by nature olw'ekisa kya Katonda nze mbadde mugezi abaana b'abaticha babeera basiru nange sikibuusabuusa ti baba basiru kuba omusomesa aba mugezi nnyo kuyiga okusomesa si kyangu oteeka okuba nga ova mugezi kiwulira taata yali mwami mulamuzi omulamuzi yennyini magistrate nga musajja wa kitiibwa buli lwe twabeeranga akuba nti yafuna being a civil servant naye nga obulamuzi yabusoma mu myaka gy'enkaaga awo mu Kabaka's government basajja aba benefitinga ku mulembe gwa Kabaka Mutesa owokubiri so naaba nga yasomera Bungereza
Tata. Tata. Hmm. Ya gendo kugende Bungereza ngandi muzali na inga ndi muto. Kati aho nanzu jukira nga tata yakoma oyina myasa myasa nebifana yitu bina tubira bino mukuru nga tata yali msajja mulungi nga nyirira okufofi kasente kaliwo kasente kaliwo so yali mwami mulamuzi binge civil servant buli kifo yabiranga mu myaka esatu so nga batu wa transfer okuva kati nze nagenda otegera nga tuli Bugerere Bugerere Kayunga Kayunga kyagenda dda ku mapu ya Uganda ekyo kati kati nga tusula mu nyumba nene nungi yali mwami Mutagwanya yali nanyini yo yali kati ne bwempitayo ningizaayo yali nungi nnyo yalimu amazzi agakunganya collection of water wansi underground tank nga amazzi gayingira mu nyumba buli wamu nga nyumba yategula bungalow so ndoza wendani kilo tegea nga tulimo bangalo nyezi waita bangalo bangalo so miyake sato inani vamo wa transfer atene tugende kaliro kaliro tulimbalao budini kaliro busoga oitaiga nga no ingira omunda kati yao ila wendani kire yokusoma kati kaliro iganga aonga tata aina pujo pujo ze prado za lero tebazita nga pijoti tebazita nga pijoti nae prado za lero nae pijoti leo teziri yo chimva kugati ze prado za lero uwa lero kujifuna waga mbuli muka ateka chuli minoji kakati pujo yonga ya miti satu family being inti ya linene tata akira natu wala mchala wikuchi kusomero nabana kati bwebulamu obwe nkugambye bwe nakolaki natandikira mutegeera nga emotoka etujja waka twala ku ssomero mmere ndi abuya abastaafu mu myaka egyo kyali kirungi nnyo kyaba kirungi nnyo ekyo kati ate bingi nti bwoba omwana ng'oli mugezi funa ne feva so nembanga ndafuna feva bakadde bange twali bakatuliki kati faza ono kekamanya oyo mukulu kati yali mu kigo ekyo wetwali by then naye nga nzijukira nga tugendayo kigo ky'abafaaga nga batuwa ebiberenge bulungi nga bulungi ddala okusinziira ku bantu abaali babeetoolodde nga bakubula batya waliwo amaka ge weegombesa noba abantu be weegombesa okusinziira ku surroundings ezaali zabeetoolodde oba mwenna mwabeeranga mu surroundings nga zonna ziri well off taata buli gye baamutwalanga nga waliyo ennyumba eri already made I mean ng'eri furnished nyumba nene buli kwamu we twagendanga ku transfers ng'ennyumba already gyeri nga eri furnished nga buli kimu weekiri abapakasi tata yali musajja mulimi nga buli wetutuuka by the way ng'aleka alimyewo olusuku nga ayina ebisolo ayina ebinyonyi ayina embuzi buli kimu bw'okyala bakuttira kinkoko oba mbuzi so nga abakozi tulina ab'omu nnimiro nkyali wali nti obulamu nabulaba bulungi nnyo mbuulira abakozi waliwo ab'omu nnimiro ebinyeebwa bwe tukungula tukungula makutiya kasooli byagi kati njogera lulimi lw'ebusoga okuva kutegeera kwa enkonda kuliwa kuli busoga ebyagi bye bino byempulira abantu bagamba babizeewo abantu enjala ebatejja kubakola batya ejja kubaluma nti ziba harvest centers nga zimbe n'emmuli ebakubako obusa ne nakasolya nga kasubi wadde nga kati waliyo eziri modern era manyi poso mitala munaita nantwalayo naye yangamba ziina eziri modern so nga abakozi waliwo abafumba kati obugezi buli bwe bwena nali mugezi tata yafangayo nnyo awaka walingawo blackboard ennoninga weziri n'omusomesa ate asomesa abaana nga bakomyewo bamaze okunaaba ye coaching ye coaching naye kwali kusomesa coaching w'enaku zino okupokera naye kuno kwali kusomeseza ddala okulungi so oyo omukozi yaliwo nga yasomesa ki asomesa baana fe okugenda ku ssomero ng'emirundi ogiyimba buyimbi two times two four
mento wako ya tutawani ya kubi zahe mento waka nganze chikirira masomero mubia mento waka kwa nao enzize somera hama zuma sabaku imiriza angale wali waka waku gamba sumanya teni taimuzi chino yukota kulo umutu hako gone kari kakati zero kubala mas was my best kusinga kukonsa nyusa kukonsa nyusa nganyira nga kukulira kukulira kati yao obulamu ne buva bulungi nnyo maama shows even so a good mama mulungi nnyo jendi mubana bonna newe nategeerera awongombuzi zao nga mama buli wagenda nze ntambula naye sikwata ensawo ya maama kuba bakulu bange bali batuuse mu bisulo masomero nabingo guru secret hard kwa ito aliva katulichi katinga gigi masomero giva batu alamu tro girls masomero gali well to do kubanga family yali nunji na magunga kasente kari wo he kasente kari wo gati bulichimu so mama angabuli wa gena ngu kuchala kuchali la batu kuru bangi kazi imperekira aiza sifanyi feva jenafuna na inga feva ya vira kongozi na mama anjagala nyo wabira huu mwana ila feva ya mjia genda mjihuli ila yetu genda maase na inga feva ya va ayo wansi kongozi na mama atambula na ye buli wamu buli wamu buli wamu chinjukira buli onji na yo buzivu we wajira ito tunatuka kubuzivu chali kubuli onji kuburonji na obuzi bujebuli kuburonji na obuzi bujebuli kubanga mama wange ya faa konga nini miaka kumi sweetie mama wange ya faa konga nini miaka kumi ngoli mchia kumekao ngoli mchia mkaga jukina nasoma nga mangu can you believe miaka kumi mchia mkaga mchia mkaga mumi yake jejeda je jivari sango vyusa wabati wa mkono na ukuwa tena aha mbasi mzibi vyo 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 girako mama tuwa linyanga na yebasi yolo nga tugenda iwala nga tugenda mbasi unainge waba bangezo mkono bati mkulavo bantu ukiride haizo kolachi nukusasula nukusasula obaneta chujukira bulonzi chukamili ya feali nene nyo daini ingia wakente vengazali kukumi na bishi mwina nekaneza nentebezo vichi alijo nekakati jebili tuwa liwangana kudaini ingi makagomula mzu chitiwe chochona mkulira sovyo nabi alivirunji mkose mbaba gambie mwiliyo na abo mnyumba abayo zengoye abanaza abana so obwebulambu etuwa kolachi etuwa kuliramu alogoa mwendimo chijo wa singa ngukula mwini ya kejo kati nze nebaa kuyigiriza weva machi nti vyo nabi ya liwonga nitaangula na heze bingi nali genius awe tugendo kumirao nika genius tukateme teme nikuwana jafaba lonji mwanzikirize mkashira kanate tuumule mkatono tugende kumbulangu baba kama bafe tujia kubanga tukumauna kwa hilo tuli nemchiala Regina betuwa ya yani roweda okuulida okuvajari katuonda wa wama yisiza na wa mtu usiza tukumau tuva na wetu wako meju kilao wetu kilao vlo mwanji wetu watani kila mbozi zanti mwemele mwemochi kubabia navi yali huo mkozi mwabali avakola batia avanyumba avavana mwengu gamba nti mwutonde ngabu naba gambi sali mwgezi yokawa mklas minali mwijagu jagu all around nga bakozi bonna mikwano jange nga manye koko bwezibiika nga manye aboze engoye bwe bazooza ngenda yo ne mu nnimiro nga ngenda yo jjukira nti nagambye nga tulima buli kimu kasooli yali nga mpomera nnyo nnyo manyi bwe ngenda yo nenda bwe bakungula ne mbakwatirako nja kwokya nakuli omwoki omu nnali ebinyeebwa ebimpitamu nnali ebinyeebwa nga bo tebamanyi temwana ali mukuyaki ku nnimiro excessively ebinyeebwa ne binkolera ddala bubi so byonna nalinga ntunulayo nga mbiraba era practically nga ebimu nkwatamu
era si si na wona wona bunafu bwensanga okutuusa onaku olwaleero lwakubanga kya very wansi nga buli kimu nsobola okikwatako ate ne mu famire fenna ndowooza Katonda yatuwa teri muganda wange yenna abadde munafu bonna babadde bakazi bakozi n'abasajja nga bakozi nga bakozi ddala teri munoomu munafu kagamba wakati mu sente omuzadde olina okutunulira ku mwana wo sibe bano booleetera obuleetezi buli kintu kyonna ne bakisanga ku ki ku dining basanga biwedde era bwelaba basoonooka olina okuteekamu amaanyi olina okuteeramu ddala amaanyi kuba kikulu nnyo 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 kuba tulabye bangi nnyo abaana babagagga nga they fail nga balemererwa mu bulamu kubanga ekikulu si eno gy'otandikira naye gy'olimalira gy'olimalira kigambo kinene nnyo ekyo ye nga maama taliiwo taata taliiwo olibeera otya era olibeerawo otya ng'oyingidde mu bulamu obubwo nyingidde mu bulamu obwange ekyange kiwedde ekibuuzo watubuulidde engeri tuli wantu wonna wasobola okuba ng'okola ki ng'otuukayo kati maama agenze atuleseewo era yafiira mu lutalo bambi olwaffe olw'abakyala maama atuleseewo tutandise obulamu bwa ba step mother maama yali akyazaala ku baana kumi na babiri ng'agenda kwongerako nga nze ndi wa musanvu abato bange gye bali bataano era abasomesa abazaala nnyo bwe batyo munnange ate bamuvuganga buvuzi atwala kusomera buli kimu bwekiri mukazi wa tukyali kitaala ekirungi kimyufu kyonna nga buli kimu bwekiri kakati obulamu bwaba step mother jjukira bakulu bange bonna baali bagenze secondary bakuzeekuzeemu kumpi kuva nti bavudde waka nga ate gwenzirako yali mulenzi kati olwabwe ntandika obuvunaanyizibwa ku myaka ekkumi kubanga step mothers tebajja mulundi gumu nti oba babiri basatu nedda taata yali musajja mwesigwa nnyo yalina omukyalo omu at a time maama bw'afa wayitawo akaseera nga tannababateekamu mukyala mulala naye yawalirizibwa olw'abaana bano abato olwo baali basigadde bameka abato bano bana balamba bali abataano abanzirako naffe ababiri nze ne brother wange myaka kkumi abaana abo bameka si musanvu abaana abato kuba fe kati bekubalira nti bato bebali mu primary fe twali mu primary nkuwulira kati nga maama incidentally baba ne guba mwoyo gwegumu ogubafugira mbona kuba bamaama nalina ba mirundi esatu ku bakyala ba step mother ekikumi oyinza okusangako nga abali ababadde abeesigwa nga kumi na bataano nazo omulembe guno banaabeera b'amaanyi engeri mutundu yesu bw'ayingirawo bikyuka tunaafuna ab'enjawulo ennyo taata omusumba tomu atukolera ddala bulungi ebigambo byayogera mu ange eyo manyi n'obwali awulira mu ange eyo aba step mothers eyo ajongeremu amaanyi kuba nayo it is an issue obulamu obulabangabugerezeeyo omu nti fokasi yaabwe ebeera ku mwami waabwe jjukira batera okuba nga tebenkana myaka kati fe taata yali musajja mukulu naye nga bamaama yaleetanga ba mu thirties between 30 and 40 so nga waliwo that age difference kati omaama ono ajja literally kulabirira mwami we era yesanga alabirira mwami we yekka kati mwe abasigadde awo twerabirwa tusigala ku maseeya abakozi oba kwefaako kuba taata ono aba atuuse mu kiseera alidde ki kyankya buugi mata ng'ali delicate twazze okulabirira by the way so nga wabaawo awo laxity wansi awo wakati awo kati waba step mother etagendereddwa naye oluusi
kafuka kagenderere. Mm. Mama ono nafukira dalate muzibu nyo atayagala kusuka zalo zalo ze kutuyamba kofa abana. So ne tukulira mbulamu no money's business. Tata tamanyi oba tulina sukali oba tetulina, kirungi waliwo ente nga matago we gali n'obuwunga buli tata nga sakutiya kasooli waali. N'emmere nga bwe ziba nsujju akungula kisenge kiramba. So ebigambo by'emmere ebyo byakola ki? Biri settled, naye ani agifumbye, naye agisavinze. Awo. So n'ensiri, naizo it was an issue to me, kuba ensiri zaatuluma, siri zaatuluma. Maama yagolokanga n'abika. Wa, nga nze olwo nze ngolokoka. Ngamba luli nga tannagenda. Yes, of course. Yagolokanga n'abika. Ebyo byali very good. Mm. Naye one time sobulamu nga bukyali. Gwe mukulu kati nze mukulu nze ngolokoka ensiri bwe bituuka bya breakfast zeno okumanya porridge bamunywedde n'amatago gaalyo kati nga batina sukali batetuyina bebakuli natunywera ddala bulungi ki obugera nga tulukinga very healthy ate jjukira tetwali mu bantu baffe eno e Buganda nga tuli by then twali mama weyafiira nga tuli Bugiri tata jibamu wa transfer aha era nasoka banange nsangaire kubabona kubabona kuba eyo ninakulira ya nakulira ukutegera kwange kona kona kulie era ni mwe maganda wange mikwano jange ni mwe ni nze kigumba mbe nda ino it is a kigumba so nga tuli Bugiri mama wegendera nekiba nti twesanga nga abakozi ndi bavanga eno Buganda okukuma Obuganda naye twesanga kati olwo tewali afaayo oba omukozi musoga oba mulaalo kuba n'abalaalo twabalina olw'ente ziri nga tulina alunda tulina n'asunda amata so omuzigo nagwo gwakola ki era nga ffe nga tuli verherese nga n'abantu batumanyi abasogo bajje bali bawuliriza abaana b'omulaalo omulamuzi omulaalo nga erinnya lyaffe libakola ki batuyita nga famiry nti abaana b'omulamuzi ki omulaalo by appearance the surrounding everything nga gabaliwetula abalaalo era ffe tetukyegaananganako kyokuba nti tuli balaalo tukyegaananganako so obulamu ne buba kwebezaawo tutandisa okwebezaawo era okwebezaawo okwo ntera okwogerako sometimes nga mbuulira enjiri abakozi n'ebirala mubifo ebyenjawulo okusinziira nti okutandika nze okuteeka omukono mu buvunaanyizibwa ku myaka ekkumi kinyambye nnyo olwaleero nga nkuze tewali n'omwami ne bwaŋŋamba nti nina abagenyi bitaano bagenda kujjano olwaleero sitya mbategekera naye nga kyava wali natandika okutegekera famire eyo myaka kumi kyekyamuyamba wano mu kaseera we tunatuuka okuwasa nga talina mulimu mu myaka ebiri ekyokulabirira famire si kizibu gy'oli no ye yennyini naye yennyini kanka plugging ewo bye yayina teyali musajja mwambazi naye eno mu courtship banjogereza nandiraba naye ne ningamba nti nja kumwambaza nja kusuka olw'obuvumu buli bwe nayina okuliraawe najja akuliramu nga siraba lusozi katukakuuma akaaka courtship mu nyambala lezandi ensi obugera omulala musajja mwambazi kankiterekera ako engeri courtship gyengeri giwamwambazaamu nakegamba nti nja mwambaza nakegamba tunaawulira olwaleero enyago omukono ogutadde mu kibiya ku myaka kumi taata yali mwesigwa mu kaseera ako nti being nti yali musajja mukozi mu office ya government ate alina emmotoka so ng'avaayo okwo ku mulimu
kusawa mukaga. Hmm. Na hecho chali wonga ujuki la mkugei ba maga ziba nubali wa sato. Na henga kwa mama wava kumitende langa omonga agenzi. Nga wali nga uka gapo ilao. Nga vimu ya utata nga zanyao. Nga vaku mulimu na jana atusuli na mpogola. Zama toke. Bachala cheche abale misanga kuvira banji waka. Katige zango yo yasokawo actually yali kayo amangu koze ti abana so tata alinga ateka yo kabia kati ya mujje obobia ya mujjo yasoka era ti yatukola bulungi kubabwe yali agenda yamala ondozo mwaka nga gumu kirungi bayite bazalawo si kirungi na yenga sitali kirungi kulwafe twakira batukuze kiyaite bazalawo sokati oyo ye mama era tata bage nanga mukabia kabwe naye obulamu tebwali bwe buli bwe yalimu ne mama wafe era omukyalo ono bamani batakwatagana na bwe yali agenda natwala ebintu bya mama nga omukyala bwomanyine wetegekera bitambala bya dayiningi ebyemeza mkeka bingi nasitula omukyala oyo bwe yali agenda natwala ki ebintu bya mama waffe kyatuluma nnyo ebintu ebyo ebyensibo ebyomu nyumba kati bwe yagenda olw'ensonyi nga tasobola kudda naye nga situmanyi kyabatabula naye nga yagenda kati waitawo ekiseera naleeta ate ki omulala naleeta omulala kati ka distance ako kekugamba nti tata ya bringingawo nnyo kati nzijukira bulungi nti bwe nalwalangako walingawo busoda wamuyita bamasaba bujubiri so gwe mami tobumanyi so busoda obwo nga tata akakuleetera ategedde walwadde nga ketumizisa eddagala olwo nawe nga alwadde ojja nakuwona mangu ojja kubakosanyuka like bijja kulumanya okuba omanyi baleeta soda ogenda okumizisa eddagala so ye tata yatubeererawo nnyo bambi tate tetwemulugunya yatubeererawo tata mu kiseera ekyo kati oyo naye tiyamalawo bbanga ddene kuba empisa nagaye kumpi zezimu difference eno wagira banga mu bulamu bw'abaami n'abakyala etawaanya obulamu bw'abantu ekyo nkikonyeeko nti natural omusajja ono bw'aba wa myaka nsanvu oba nkaga mwita temwandu atera nnyo okuwasa omukyala ali between 35 and 40 atalambalira kati ne mu 2-5 taba serious ate so kati omukyalo ono omusaasira first of all kubanga omuntu gwabazze okufundibwa okulabirira yetaaga attention weerazi bw'ogenda n'olyo waabiri oba 2-5 okigwako musajja wattu ye ali akka kyebayita sente iza sente oba bikusoberako ddala maliriza kutudde omugongo ne sente nga zitu so naye ono baba nga mission aze kufumba kufumbiwa n'okulabirira kuba omuntu oli aba wakola ki wakulabirira kati neyesanga nga awuguse kati tazanye bulungi kubalansinga abaana basanzeewo na mwami we abaana baffe abawala ako banaakayiga ne bakategeera ennaku zino nga baagala balinawo abaana baffe abawala twandi ekisooka omwana omuwala oyina value oyina omuwendo gwe ogweteekamu ate gwe ogulabirira so nga tunagamba yes olwa bino byolengera byolabye faamu byonna byosanze muno yalekawo plado oyina okukola ki okumanya kyogenza okukola okumanya kyogenza okukola ki okukola abaana abaliyo bali mu myaka ki nibaba bakulu nga bafumbirwa era nalabako eyalemererwa nga abaana yabasanga ate bakulu akati ate oyo alemererwa wano mu properties mu bintu ebyo ebikalu bali abaana bakulu bategeera
ne bintu bya tata ate ne mama naye agamba nange ezize ate bankubye empeta nange nkoze eki ntuuse so kati byonna biri tricky bwe wabyetegereza ku byabaawo byeze ndaba n'obitunuulira nditunuulira nedabyonna nga butaliimu naye nga twetaaga ekisa okuyita mu seasoni zezo ni kesi wagiyingiramu oba ini kesi okenda giyingira wetaaga ekisa ekimala okugitambuliramu obulungi tulabyeyo bangi bambi aba succeedings wadde nga ku kikumi aba succeedings mu mbeera ezo bwe zityo baliko nga 20 nga oli abeereyo neyenyumiriza mu step mother we yamulabirira yamubuuza akoze ntya kiki kyewetaaga mu suitcase zine zigenda ku ssomero tuteekemu ki nagenda mu supermarket namushoppingira bulungi ono step kid namushoppingira bulungi nnyo buli kimu nga maama we bwe yandikoze ki yandikoze so abakyala mbeegayirira bwegayirizi bannange nti senga oli mu mbeera efaanaganako bwetyo abaana b'osanze obanonako kyabatawaanya nnyo olw'obutanonebwako abantu bano abayingira ewaka tetwanonebwako era mu waliwo cases ezimu nga tata alina okupakira abarelatives okuva eno okujja okwogerako n'abakyala abo oba okubeerako naffe wakiri omwezi tulina abakyala bamaama abalala bajjanga ne babeerako naffe wakiri omwezi mbeera teyali nnungi ngekabya n'amazike mambe ngajja n'abeerako awo omwezi n'atulabirirako waliwo jjajja naye yajjanga abeerako naffe tweyongeddeyo zo okula tuli mu piiki awo P7 yeyingidde P7 yeyingidde P7 twali tukomyewo egayaza taata yali tayawenga twava ebugiri ne tudda ejjinja kati awo inaakolawo omwaka gumu ine egayaza yali yazimbayo ennyumba jukira ziri zonna zibadde nga za gavumenti kati awo tata ndoza n'alaba nga atendewalirwa maana tulikula ali ku mawanga kati na resigninga ku mulimu kati bwa resigninga ku mulimu nitukomawo ene waka mu nyumba yaffe tata gye yazimbye kasanga tyawo awo nali nina okusomera egayaza for my P7 gayaza kadongo naye ng'ejjinja nali maggwa primary school ebugiri nali mu Naluwerere primary school so maggwa primary school tuvuddeyo ngenze mu gayaza kadongo si gayaza junior naye gayaza ki kadongo netubeerawo omwaka mulamba P7 yange nengikola bulungi olwo famire yonna mwagisitudde famire yonna tata yagisitudde yakomyewe nenjukira watandise depreciation mumaanyi atandise okudirira bamaama bamutabudde olwo oyo owokubiri yakoze eki naye yagenze kati talina mukyala so kati bakulu bamwe tebakuzaamubatuzeemu wanekasanga ti nebatandise okutakinga over baffe era gye bali abamu nsuubira bawuliriza big mami webali nnyo webalira eddala no wonder you are big mami abalala bagenda okuba ne bawumula bafa ne abalala abaliwo bato bange ate naye ku bakulu bange aliwo you are big mami ku bakulu be maama beyaleka bambi so kati bazanya paati nene nnyo baatulabirira baatwambaza jukira luli kyesigambye ku maama twiti maama yalinga akola shopping era yatugulira obugoye bwonna obulungi kati ebbanga eryo lyonna yonna yetubadde ne bano bamaama ebintu bikendeera bukendeezi tetulina nakagoye kapya kati tujja eno tuse mu P7 yawo kati basisitazi baffe batandise otulabirira ne batandika otuwa ne kuki ne ku ngoye so kati obulamu bukyuse kati obwo obulamu bukyuse wadde kasanga ti naye yali nnyumba nnungi nene tata waali atutambuza mpola mpola naye ng'obulamu riyali bukyuse kuba omwaka ogwo gwagwerako nga maze P7
first choice yangi nali nagiteka kalisizo. Na yu njagala ugenda olobo katuli chivuli tuli mwaka chulo biri meka no bukumi mwurenda tuja gujukira tuja gujukira my friend yani kujukiza right ababili bejuka nana yeyo lebo na ye kati ya jitegi mwurenda mwurenda sambu mwurenda so kati ni tukolachi tata nala vanga ate wana Kampala jukira tamu vade munyo miaka jiju na vade nga transfer kakati atuse mvula mwe Kampala jongero kaluba ata akuze tata tetuwa manyalu na kuwe ya sala woye mbuntu mdoza teyeva kanga na watu gamba tetu linye motoka ya fetu devu jiri jia manyira jia manyira yeri maganda be mkwano jia ate yali ka ekibanja ekibanja kyaliyo enyumba yaliyo nente zaliyo n'esuku zali zikyaliyo myaka ejo abantu abayagala kwewummalira akole ebintu kyaliyo naye kati eno buli kimu kyakugula kati kyemmanyi kati nkuze kati ndaba nga tata yalaba obuzibu yalengera maaso akira ku machasa bona atuvuga mu pijo yabaliwo n'atuvuga n'atuzaayo ebusoga na mwode wa mwa nga nebibuza vya ngetevi nada ya P7 ya P7 kati ene nyumba bakulu vanga avali tepa nafumbi kwa vajiveramu ozi naba pangisa juki late yali tamanyi business tata yali tamanyi business yali civil servants route so nekasanga ti yali yandibadaga antikante kemu ebintu muduka muno ntani kokole duka ndabirire nyumba yange yaitabimanyi amanyi jiri ya milimo jokoze sewa joka kachi amanyi so tunakumira mama wangi na tusitu date tuzeye wafe kuhutaka ale iganga mukama hawa tukumira tukume musa tukatonyeze muenda bavira kovuliru naku nikuwa na balonji katukumewa topako kama hivyo zuri hawa uliuza mtunde FM tuweza katonda ti yatu yisaye yona ikasanga ti tuzeyo ebijiri kwa tatayalika yu properties itudai nituuchipa ingezo property nyumba ya jirongo samangu mangu juki ya tumaze umwaka mlamba kati tulio wade alimu nyumba ya government na hii ya soro gula yetaka nazimba ko nga kati nga ije property ye permanent nini miro bichivyo na kati nini nga jiziri mkuvayo yali yaleka ya bakonzi so kati netugenda netulandinga fena tuwaite tuchisuvira jukira twali bato nga he was our direction netuvihira yombula mwagwate nga bupya tata taina mchala kakati chenzi jukira nti ababi bajja ababi tate moto keno ya sala ujitunda jukira aliku depreciating returns kigenda vigwao wajala wa mubie na hii njini niyaka jigenda msala wa mubanyo hivyo mnyumba soka tata asazeo kola chiba hatunde moto ka mambi buwa hatunde moto ka simeva waita wendaku na yaba bine bajia na mwagwa tunze ituwe sente zi watu nze mchi mwotoka jukira manju waliwe jinjali na jinjali yote kaunti hiri wagala kaso nivamu zizike jinja nivagalule mbazi kaya mze itu wagala ji itu wagala sente zi watu nze mwali mweza seo vanga mba ulira mwena tuwali tuulira
So ngati enyumba ebibanja byenna nene olwaleero abantu baba n'ekibanja nga kinene kati nga baneiba bali wala enyumba. So ekyo ekibanja kyali kinene nga baneiba bali wala so ne batubba sente zonna n'azijjayo olwo olunaku saagala kulujjukira naye nga kyaliwo ekirala kyenzijjukira obulungi nti taata obuwulu bwamuluma obuwulu okwo ife kati tubitegeera naye kati kati mbitegeera nze nna ekintu kyennasalawo ne gwendava omusajja ng'ali yekka bulamu bwange bukikyawo obuwulu buluma abasajja kakati oluvannyuma taata yayina mikwano gye abalaalo munkoolo omwo manyi bali buli wamu munkoolo omwo kati waliwo distance okuva wetwali distance ya mairo nga abiri munkoolo omwo simanyi wekyava naye yafunayo omukyala munkoolo omwo mubalaalo mubalaalo bayita malaalo kubayita zijeno wade naye nga yali munyarwanda so kati ne bamufunira omukyala kati incidentally omukyala oli ye kategori eri namba bbiri gye wayogeddeko twali twenkana emyaka yali muto naye bayisa mu procedures zonna ne bamuleeta traditionally era ne mukanisa kereziya ne bagenda ne bakola ki ne babagatta kati this time around yo maama yabeerawo nga tuzannya naye yali so noti nga muntu musanyufu nnyo yeepenako nga tuzannya naye maama nga tuzannya naye tusaaga naye buli kimu oyo ye nga atuyingira mulungi nnyo abafiitinga atufiitinga mulungi nnyo so obulamu bwaffe bwakola ki bwatandika okukomawo naye maama oyo teyazaalirawo naye baana kyatwala ekiseera naye nga yatutambuza kuba nze nakula nentuuka mu siniya kalisizo saagenda waaliwo olutalo kugambye 79 waaliwo olutalo kaakati mu lutalo olwo nesisobola genda wa kalisizo ne mukulu wange yali afumbiddwa embaale jukira bakulu bange kati bali mu mitambo bamanya ebifo awaka byetaaga biki kati mukulu wange ye yawa taata offer nti oyo mumpeereze ajja kusomera eno embaale so nze ne mbeera mu mikono gya kati olwo gya mukulu wange ne bano bato bange olwo basuumuse bakuze batandise nabo basobola okuyiiya okusesa mu mmere okuyiiya kino nakiri kati nze ngenda embaale maama mulekawo akola bulungi ena yali yatufiitinga mulungi ddala era by God's grace maama oyo kamumalire ddala maama yabeerawo emyaka gyonna taata gyabadde omulamu kuba taata yafa 2000 so maama yatubeererawo emyaka egyo gyonna naye eno n'aleka ate ng'azadde munnange n'aleka ng'azadde yatuzaalamu abaana babiri mulenzi n'omuwala kati abaana abo bakuze bamaze ne university naye nga twabafuna gyebali maama yajjanjaba taata oyo emyaka gye egyo abiri ku 19 yamujja ku musajja w'emyaka 65 ku 7 kuba yali gyava wakulu nnyo kati gyava baali baavu so ono mugagga taata kategori eyo aba mugagga ayina ente ayina ekibanja ayina ennyumba ey'ebbaati eri bavudde mu busubi mwana wange olina okutuula n'ofumba
era tata yalabirira nnyo abantu abo banga byonna yabalabirira nnyo era n'abaana bangi bava esaidi eri ne bajja ne bakula naffe so ba benefitingira ddala abaami kye balina okukola bakole bwe batyo ebintu byawukana kati maama yali mukazi mulungi nnyonnyo naye nga gyava busiisira so yalina okubeera okuba naye eno yali mirako naye saidi ye Katonda naye n'abajuna abajuna munnammwe n'abajuna munaffe n'atujuna so maama yabeera naffe taata bwe yatandika okulwala ebyekikulu maama n'abeerawo n'akola ki n'amujjanjaba era taata bwe yanafuwa n'avaayo Busoga alonze nga nali nakula dda nekamaliriza awa maama n'avaayo Busoga n'akomawo ne Kasangati era maama n'abeera ne taata olwo bazadde abo abaana babiri yali lubuto olwokubiri taata bwe yatandikira okulwala najjanjaba omwami we n'olubuto olwo era taata yagenda okuwummula nga oyo mwana bebi nga bebi so kati wetu twafundikira ki ba stepmother because she was young yali muto oluvanyuma yabeerawo okwo n'obulamu bwe twabuleka ne bugenda maaso nafumbirwa omwami omulala nazala y'abaana babiri incident ali naye kati yafa maama oyo naye nga teyafa bukadde yafuna obulwadde n'akola ki n'awummula naye nga abaana gye bali kati bali mu HSC bali abaffe bali baamala university so bwe olwo lwe lugendo olw'okuba nti ndi mwana kakati naye mu kuvubuka kwange mu buvubuka bwange natawaana jukira foundation katoliki sina mbuulirira ate nga nali muvubuka nga ne kusomero wampita mataga tafa nkulaba kaina bwonji wako oganywa kati nga neryo lyerinnya libakola ki libakuyita amataga takola ki agatafa abembaale manyi gye muli ekigambo ekyo baba kitegeera bulungi baba bategeera bulungi wadde kati kuba mukama waffe Yesu ebyo byayitawo naye nga byaliwo tuyamba abawuliriza eyo second round nali mwana muteefu bulungi naye HSC ngenze mu hostel wenfunira neri erinnya amataga takola ki agatafa oli mu senior 5 olu ndi mu senior 5 naye nga ebiseera ebyo byalingayo disco kakati nga mulimu okutoloka mu ki mumasomero mu hostel amasomero gano isoke naye hostel mwana abeerako mu liberty n'eddembe lingiko okusinga ali mu secondary boarding school okay zaabeeranga waweru w'essomero era nze okusinzira kye nayitamu nakula nga bwe ndizaala abaana bange sagala hostel era saateekako mwana mu hostel lesson to learn nze nafa abaana bange bawone sakkiriza kuteeka mwana mu hostel kiwalabirayo kyali kizibu mu myaka egyo nga tutoloka ntugenda mu disco nga tukola transnight asikali omuwamu kintu kidogo nemukola ki nemugenda nemukomawo nemulinnya kalina zammwe nemwebaka era nemukwata ebitabo nemugenda ku ssomero muziki gwakunyumira nnyo gwakunyumira kati nali sikutegeera bulungi bwali buvubuka naye nga gwo gwakola ki gwanyuma bwali buvubuka naye experience gye nayitamu nasalawo nti omwana omuteeka muzadde munnanga ali yawuliriza hostel gye ziri nungi naye I don't advise kuwa magezi tulina ebibuuzo abyo tujja okubuuza mukenzi kubanga abaana baffe badde bajja batwana obujulizi bo baana baagala nnyo okubeerayo hostel
na inga hostel gwengo mzadi te wandi tademwana omuchi hostel na chali muto na chali muto obomu wa deliberate prematurely ngatana tuuka ngatana tuuka so olwekisa kya Katonda nensoma ninkolaki nimalako HSC awo na tunafuna yo boy kakati yao waliwo ekyandikibwa ekigamba mbalumi munana abiri mwenda beyamanya edda aba yakolaki amata agatafa yali yamwawula nga yakuyamba nkuwulira yanyamba kakati naye nentandika okukwatagana mu vacation nfuna ekifo ekyambogo nga bikomye ebyaki ebya senior 6 bampita ekyambogo naye olw'okuba nti nali bayita baserebwe ennaku zino nga olwedde waalingawo abakolaki abaneetalirira kati mbaali baneetalirira ne mubamu annimba nti obusomesa somesa bugenda kutwalawa ogenda ekyambogo osoma obusomesa obusomesa bugenda kutwalawa kati ye nandaga cash abakwetayirira beebaki abagala okuwasa abagala okunjagala so okumpasa abagala okukolaki okunjagala kati mwe mwava omu natandika okundagaki okundaga sente kati era mukundaga sente zo yaziina na planninga kugenda kyambogo era nvawaka ngenda kyambogo nsome ewa sista wange kati ya nvuga mu pulani yao antwala nkweka mu guest house abeeka bamanyi ngenze ewa akusanga mbale mu kibuga mbale olwo guest house akukweka mu yawa Kampala yetololo naye nga twavanga yetololo ne tujja ne tudigide yonna half London half London ene eya wano kati si ya leero ekansanga okay jinja walinga etilapia nga mubeera mu disco yonna omuka gugira guti negugira bitala nebitala kati ebivuga byonna bifo ebyamaanyi nga tubikola ki tubitalagamu netuddayo wa etololo eyakulaga sente era savayo tololo savayo bulungi nafunirayo olubuto vaki ya senior 6 jukire kawa manyi nagenda wa natandika Boba maji wa kyambogo kusoma. Ati jukira kato buvuna izo ali ya wambula nga yabuwa sister wange. Kati sister wange. Ebanga lya maze nanga nesize. Nkuze nanga olu. Wetwale. Netwale. Wetambo. Kumbe nange ndoza nateka mu oba sukari oba ekyo okujuvisa. Mimulaga nti nsobola okukola ki? Okwetwala. Kwetwala. Naye nga ate walinga wakola ki? Ampokera nga yakola ki yatwala olwakulaga sente mu ngeri nti ayagala mukole mwena business mutandike business akwongereyo okusoma mu birala akuganya obusomesa ina kyakulaza ekyogenda okukola yandaga sente mu kudigida nandaga sente nti obusomesa temuli agenda kuntwala Soret Flying School nayagala nnyo okubeera air hostess era Soret yanvuga ne tugendayo netulaba Alex mukula mukula oyo yali by then yali akulira institution yenu captain mukula netugendayo captain mukula yali mukwano gwe netugendayo for admission njagala kusoma ki fuka air hostess oyagala kubeera abana abawala abasambula era kyenali obugatto obwo obuwanvu owo wakikola ki that was my hobby nakyagala nnyo olaba ateeka mu line y'ekintu kyenkola ki kyowulira kyenjagala kumba ntimba ITO gyekakasa yali akulina buvubuka butamanya so kati omukyala we ajja ategeera yalina omukyala gwe tuwabitegeera nti alina omukyala nabitegeera naye nga saawa yo sitegeera kubanga yali aguze ettaka nga anzimbira ennyumba nga ate ennyumba yategula agenda okunfuula ki omukyala second wife
Kati simanyi ngerije na yumungu kama ate chiriye choga ngeenda kusoma. Nendo za ngerije nafuna olubuto okusoma ne kukola chi ne kukoma awo okugenda okusoma ba air hostess kuba air hostess bagala batanava kuzala. Kati chance yone kukola chi nefirao kati oli yali smart mukulimba limba nakuteka musente kati omukyala ategeera plan yezo zonna ajja okunoonya mu guest house naye kali kembaga yonna nga asasula sente guest house wali obulamu kakati omukyala ategeera nti muki nti hostel guni ne gundi omukyala yesitula ne muganda we bajje bakola olutalo muki mu guest house kakati awo kiri kye nkugambye nti Katonda be yamanyi edda yabaawula kwolwo olubuto lukuze nvaayo ngende neyanjulire mukulu wange mwetondere sente yali teyazikuwa saagenda na bintu byange sente z'okusasula ku university ekyambogo mukulu wo kirabika byali bya gavumenti byali bya gavumenti byokusasula bize luvannyuma so kati nsituka nzireeka netondere mukulu wange satwala bintu byonna oba simanyi mukulu wange bawusinga back oba ashira accept me so nengenda omukyala lwajja nze wenfuluma nzeye waffe wa mukulu wange kumwetondera mukulu wange she accepted me omwana wa mugamba mulungi nyo ne send off nampa ne sente nengenda so ne mubulira mukulu wange byonna ebituuseeko n'ebirala yabiraba bulabi nanzikiriza nangamba kati nno toddayo beerawo wano olubuto lukulu tujja kuyambako okola ekyozaale namala okuzaala ojja kuddayo ssomero wali myezi emeka olwo nzanga mukaaga wali lukuze tewali lukuze tujja kuyambako ddeyo okola eki osoma omusajja muveeko alina omukyala we so Katonda gwe yamanyi edda ntolosezza nvudde mu guest house omukyala lwayingirawo ntuuse wa mukulu wange ambuulidde ebigambo mbiwulidde era yali takyawulira mbiwulidde ebyokukkakkana awo Katonda aba teyakumanya nabyo tobiwulira amasimu gaaliwo ebiseera ebyo ono naamugamba otya nti munnange omukulu wange gaaliwo ag'okumeeza otambula oba n'ogenda ku post office ne mukulu wange yalina amasimu mu office yali secretary mu custodian board kuwulira so nga amasimu we gali muki mu office so mamawulire nga funa nti omukyala yazinze mmalirira obutaddayo bagamba omukulu wange byangambye baga kutuusaakoali abagondi aba guest house waliwo akunoonya togeza n'okola ki n'okomawo eno ne bwe kiba kiki omukyala ze wano n'akola olutalo ate kikuba oli okyali mwana muto tokola ki toddeeno so bwe ntyo bwe nnatoloka ku musajja saamuddira era esente zintwala emulago kuba twali mbaali still naye nga sisanga sazeewo nzije e Kampala gye mbanzaalira olw'omukyalo oli era nga ntolosera ddenja eyinza okukola ki kubeerawo baali bakaawo n'olwaleero nnaku zino ndaba bennyeruka olwokuba oli mbulokozi areas zo zonna areas of operation bonna mukama yeebazibwe mukama yeebazibwe naye bweru entalo zikyali yose ekyangaana okukwa wadde wali nali mulalu ekyangaana okugenda mu basajja abafumbo maama wange baamuttirayo eyo baamuwa obutwanga yakatuzaala abaana babiri nenkula nakyo nenkiteeka mu bwongo nengamba nze sirigenda na musajja muki mufumbo nange experience nayo yange eyo yo nkuze nayo nga nkimanyi mu bwongo okujjako naakalapa kati ab'e Kenya bo kasita omusajja ayenda tebakyalumba mukazi
Balumba musajja. Balumba musajja ate ne bamusala ko n'ebimutwalayo. Kiraba nga bikyaliyo. Bikyaliyo. Bikyaliyo ensinka awo. Watira ddala n'ogamba omukazi ahenze okundekako obulabe. Era saabiddira. We nabimalira n'enzikiriza n'enzija e Kampala era essente yazimpeereza zo ezindeete e Kampala. Omwami? Ye yazimpeereza. N'enzija e Kampala ne nkola ki? Ne ngenda ewa maama, maama ne ngenda mu labour ward. Era Katonda be yamanya edda n'andizaalidde mu baasi. Amazima. We nyingira bweti, maama mugampulira bwebiti. Maama ngamba tugende. Kiro ekyo ne tugende mulago era ekiro ekyo ne nzaalirako. Katonda be yamanya edda. Agenda akola ki? Akusindika, akusindika, akusindika. Anti nento. Wali otandise okugifuna koko olw'ebyo byetuwa. Jjukira nti nabo wana n'okugifuna. Nejenge na simanyiyo kuba ne mukulu wange yali tezaalangako teyalina mwana. Era oyo omwana bwe namuzaala yamutwala. Yamutwalira ddala n'amuza. Mami nsubuga gwe yatugamba mukulu oyo. Tendo. Gwe yali talabanga tazaala gwe yatya nti nawe oyinza obutazaala. Yatwala oyo omwana. We yalera nitu yewunyisa nkuulira katukomewo bannange anti ino kumbula mukatono netugenda kumbulango ate netukoma mikwano gyaffe abalungi abawala abali eyo mukwano gwange weegendereze nnyo nnyo nga bwewulira ebintu biyinza obutakubeerera birungi ate ng'okyayina kyansi abasajja abafumbo twasazeewo mu COVID ono manyanga mu lockdown eno buli abadde amulina amukola atya munaabire ddala tukomawo tuvaawo.